Abantu abechale ku mukolo guno babanguddwa mu bintu eby'enjawulo omuli okulwanyisa obwavu okubudaabudibwa n'ebintu ebirala bingi ebibasomooza mu bulamu obwa bulijjo. Omutandisi wa kampuni ya Mascom Uganda Limited Daniel Kamwana ategeeza nti okusinga baakuyamba abavubuka abatayaliza ku nguudo n'ebiwandiiko by'obuyigirize bwabwe nga tebabifunyeemu olubasobola okutendekebwa okusobola okufuna emirimu bwangu ddala ng'amaze okufuluma amatendekero ag'enjawulo. Abantu baffe mu Uganda okusinga ddala abavubuka abato abasomye abatasomye engeri gye bali kubonaabonamu okubeera nti basobola okubeera n'obulamu obulungi. Omukolo guno gubadde ku kampuni ende Kasokoso Kireka era nga gwetabiddwako abantu ab'enjawulo mbadde omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Idi Bin Ssenkumbi. Ebyo nga biri bityo babavubuka ba Youth Volunteer Association of Uganda wamu n'abakulembeze b'ekitundu beekozemu omulimu ne bagogola ekitundu kyabwe mu kaweefube w'okulwanyisa obukyafu. Bino bibaddeko Nsanga Sebagala Zooni mu ggombolola y'e Makindye. Yakulira abavubuka mu kibiina kino Juma Nasa annyonnyodde ensonga ebakozesezza ekikolwa kino ekya bulungi bwansi. Tujja kujja tulongoose era nga bw'otulaba beewaddeyo buli lwa mukaaga bajje paka kasasiro n'olwanaggwawo nga bamwokyera nga bw'olaba emmanga yonna emyala gyonna tugitambudde. Ate ye Kansala Dirisa Tebandeke wamu ne ssentebe Frederick Muguluma Seggala ab'ekitundu kino basabye abavubuka okulabira ku bannaabwe era ne bakuutira n'abakulembeze b'ebitundu okwettanira emirimu nga gino okusobola okukulaakulanya ebitundu byabwe. Buvunaanyizibwa bwaffe ng'abavubuka okubanga tuyonja ebitundu bino si buvunaanyizibwa bwa KCCA yokayoka. Twanise abavubuka bonna bonna abalala abataliiwo oba bajje batwegatte kusobola okuyonja ebitundu gye tubeera. Buli maka gate kukubeeramu ebisawo bibiri. Ekisooka nga kya bintu ebivunda n'ekyokubiri ekyobuveera. Club Kede TV ndi Damali Nassazi ne Lidia Nabaziwa.